Wali ku online bambi yensonga lwachi mbadde njagala ba connecting ne katuja tugenda maso we bana bugana ko monga tugenda nabo maso. Aleluya. Aha tuba tutusewa. Wanji tuba tuli ku mutima mukama tagabachi au zingi zomaniwe nafumbirwa rero mama wange yaliwo ku mbaga abana abawala balungi abaina zifige nunye na bakubendu na bagamba yimu kama omusajja atoto omukazi agenda okuta ebifaananyi mukama yebazibwe kale ebifaananyi nabita na yera bantu wala kubanga omutima gwali muki mukama yebazibwe omutima kasee ogukola keno munda mukama nakuteeka mu kigera kye ng'otuuse abalajja bawoleza mbogenda kutta ebifaananyi ye mukama batayimukwatako ne bampasa munnange era abaana abaali byekolako abaali bannange bannange mukama yebazibwe kaakati nze njagala gwe okole ku mutima oba oli mwami oba oli mukyala okole ku ki guno omutima ye senta ya buli kintu kyonna. Aleluya. Katonda bw'analaba ng'omutima gwo guteeseteese ng'oliro edda ogera n'omwami gwakuwadde omanyi eriyo nababasiga mubabakanaye mukama yali akuwaddeko n'omugamba mukama amukusizeemu waneka mukama akulaba wamusiga naye wamumusigeramu wamusiga mukama jangu otubuulire lwaki wamusiga mujje mutubuulireko lwaki mwamusiga anti tuli mukuyiga tuli mukuyiga jangu maama naawe amin njagala okusooka okwaza mukama olunaku olwaleero nolwa musumba waffe zamazima nina omuntu gwe nalifunye nga ali willing okumpasa kati nalimu embeera otyo engeri gye nali nga ebiseebya okukosi ngakyali ku campus andabira ddala eho n'omuntu andaba talina wankwata ngafuya nekyagira ddala omuntu nga lefo ki nga talina wakwata atya wale nga ndabira ddala onoomuntu sinti oba tuli bagagga nnyo naye nga ndaba si levo zange onoomuntu nga weyanyumiza ku education status ye nga yakoma mu P7 ne certificate n'atagifuna nze ndi ku kampa singenda kumaliriza kati nga ndabira ddala omuntu ono nga tetulina we tukwatanganira ngamba mukama amazima wadde nga laava eyinza okwawe eri naye omuntu ono mukukwasiza ndaba nga tetujja kusobola kubeera nemusige wa mukama aha kati ukyanga omusige wa mukama naye ate obuzibu nga bunajja bwewayita bwepulana nga ne kampasi nti maze gwe nasiga mukama ebintu byefuna ennaku zate nga mukama alaganira bbeera wuwe aha kati lindako bulaga tanabakuwasa mulokole bulaga mulokole kati genda omukubira akasimu omugeye mune jangu tuwasibidwa conference lindako nkyakuwa amagezi ogenda mukubira esimu olwaleero omugambe engeri gye wasubiddwa conference y'abasingozi nze nabadde mu basingozi ali kumpi wano tole mukubira najja oba ali wala eeno wamma wama ali kumpimpi oba ali wala nnyo toka kasawaali kale ojja mugamba tayako YouTube agenda bisangayo
mugeye mone nze gola nagonze da kumuyi meko gondo gondo fundirwe airtime wone bamukwode no mukwa tone kwa sambu toina airtime eta imba mukwade wanjikwa no data na yewone ah kati oba WhatsApp data wali oba kukolo chintu chawe dedda kati mama todda makwekereya oluwa miaka emeka nawezeza biri mwena awezeza biri mwena ateye abiri mwena naye abiri mwena kati mujiramba ngute mtu Luisa namu aha amen aha Katechi alina Sudan. Ogena kudawa mula wanga afuse mzungu. Kuwa kati aliyuke. Mkama yeba ziwe mikwana. Katonda wabanga kuwado omuntu tomugana. Nebu wabanga afana na atia. Manyancho oyo. We mugendo kuwa tagana na ye. Mkama yeba ziwe. Aleluya. Echampisiza wali abatu soka yo. Kutubu ulavichevi abadja yo. Ifebile metu uja yo. Mukama mulungi yebazibwe ekisanyisa bwe nabe bali betekayo mukama si yali abatekayo muli demonga mukama yali abatekayo okuleko oli yekaya tugambye metro ne gobatwala abasinga obungi zo naba ku campus ne pangisize nyumba blaza ne muyita nze bwe nabo nkola bwenti ne nkola bwenti bwe nakola bwenti ne nkola tewali obadde wa mukama abadde woyo atakati agonze si kyekyo ye watu mpita ku mbaga ne ndiye keke nga namba so mukama agala miti agala mitima bwonokola ku mutima gwe singa ali wano katondo kera ku macho kuwa omwami tekimutu alira kufunya mpale gwe kasala bango mutima guteredde bulungi nnyo kasala bango mutima gukozeeko bulungi nnyo obusungu obujemu okunyiga omululu okulye nnyo bulaga notoka ku mukolo olokuwa wakati watu waguze nyama noyagala olye neyo omwaka ogujjo giri omulundi ogu sista agenda okufumbirwa nakwata kumutendaga katonda watu otagenda kundira mu nyumba nobwana bwetunazaala agamba leko ti bulaga njira muleka kati obuntu obutulemeza si bingi nyo butono bwe buti kati mukama bakuteeka mu kigera kye nalaga dalanga ekyamazima okyabulamu mukama yeebazibwe naye weetereze bwetereze jesi bwefe butine nnyo enewa Yesu yafe bichi bitono nnyo bwe wulanga ekyamazima olina omululu bameka yengo olina omululu woniko omukono mukama akumanyi ng'olina omululu mwena muli batuukirivu tewali alina mululu wano ate nno nyinza okusonga nkusonga omuntu agogane kwane oli agane musema tatuta
Mukama yeba wanje omuntu mu byokulya nga buli kimu kyonna kyonna okigwamu bugwi tewe respectinga amin Nene, mutirabye yalewa musajja nga anyama kola atya alirako mufumbiro mukama yebazibwe wamaye walikuwa wamazima mukama alete bulaza ate ne bwakomyawo ekyo omugambo sikyo ekyo nemukuza abaana tekiri musita iye ekyo bwenze ne mugenda nasigala nga yegwe nnamba emu akwagala so mukama yebazibwe aleluya kukola kuki kumutima kati yoli omulundi gwagenda kati brother ne bwakomawo ebifo ebinene byawa brother ebitono bye ebibye naye luli nga yagala yakoleddeko eno mufumbe tukali ku mmeza yefula omutuukirive ennyo aliyeko kafika mukombe ono yakoze atya nga yakusedda so tugenda kukola kuki ku mitima gyaffe mukama mulungi yebazibwe kola ku mutima gwo wejeemu obukyafu mukama yebazibwe bamekanga obuliri waleso obwaze ate mukama akulaba nga wayaze obuliri ng'ova ewaka ng'ojja mu saaviisi bamekanga tewabwaze nga tewayaze buliri ama mwebale kwaba amazima mukama akulaba wamma sister tolanga wakanga tayaze eki obuliri bukola otya bwale bulungi nnyo tayoko bakaita bataka akabundula teka muka fashion nakamuli makati ak'omutima mukama yebazibwe wenkwata ayogera beti jangu otubuulire wano byendi mukwogera beti alina eriya mujje wano beti jangu otubuulire ebyabakyala eriya tubuulire ebyabaana ate nomusumba tebamujeemera mukikole mangu musumba tebamujeemera bambi mukikole mangu mukikole mangu musumba tebamujeemera ayogera nani odaogera nani kale eriya yejeredde kale wekatubule byabami n'abakyale ngaejadalina banyumiza wali basiri babadde bali mukunjereka nti ki
musawo musawo akoze eki musawo yabadde mpabadde anjerega nga kujerega tintu wafunye eriya eriya aina nze nga mbadde nti abadde akujerega nti wafunye eriya kati mbadde neebuuza nti ate eriya abadde ki Manji? Mukama yebazibwe. Tukole kuki? Kale, genda mu Bible yobikula Yeremia esula nya. Olunyilwa kumi na nya. Tulina omusomo wa Bible. Anasome eddoboozi ne livaayo bulungi. Yeremia esula nnya olunyiriro kumi na nnya agambye atya Yeremia esula yokuma kumi na nnya ayi Yerusalemu Yerusalemu taliiwo wano nze ndiwo nazo omutima gwo nedda soma oluganda ayi Yerusalemu bannange Soma wewe erinnya lyange nze ndiwo kati. Ayi Aisha. Awonno. Nazo omutima gwo gugwemu obubi. Olyoka olokoke. Ebirowoozo byo ebibi birituusawa okubeera mu nda yo. Ayi Miriam, nazo omutima gwo gugwemu obubi. Olyoka okola otya? Ebirowoozo byo ebibi birituusawa okubeera mu nda yo. Bambeka nga walina ekirowoozo ekibi naawe. Mwaneko mukono mukama akulaba katuddemu ffenna ng'osoma linnya lyo buli omwogera bamaka balina bayibuli egibikule gibikule weesomere ogambe ayi Miriya naaza omutima gwo gugwemu obubi olyoka olokoke Tugenda kuddamu tulokoka olwaleero. Kubanga ffe tulina ebirowoozo ebiki? Agambye naaza omutima gugwemu obubi osooka okola eki? Kitegeeza nno nti bw'oba n'ebirowoozo ebibi munda mu ggwe toli mulokole. Sinze nabiwandiika misale mu Bayibuli. Obirina mu Bayibuli yaawo? Tukkiriziganyiza ffembi? Wangi? Tuddemu tusomere wamu ayi? Ebirowoozo bye bibi kasoma kamaleyo kati ogenda kweyogerako ogambe n'emiriya ebirowoozo bye bibi bibituusawo okubeera mu nda yo byegambe ggwe obutasonyiwa buli mu ggwe bulazi yakuliwa emyaka 12-15 na kadaki akuli ku mutima yakulinnya akagato nga muzina mu overnight yali eyabbiri eya 1975 naye akyali mu mutima mukama yeebazibwe agambye ebirowoozo bye bibi birituusaawa okubeera mu nda yo tukizudde nga fatwali n'ebirowoozo ebiki akawungeezi kaleo bigambe ebirowoozo ebibi biva mu mutima gwange osigala wano nva wano nga ndi muki nga ndi mulokole zabbuli 6:16 olunyiriro lwa 18 Yes. Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu wa ne bwe nnaasaba mukama tajja kola ki kati ye sitaani kyakola ye mugezi nnyo kyakola ng'akujjuza obutali butuukirivu munda mu ggwe ng'agamba yingira Dulayi ng'oyingira Dulayi
ngogamu sumba mukama yangambye nzije neyawuleko ma musumba sumba mukama yangambye ne wakambye enyuma ngisire nzije nkole ntya ngoleta akaguguko nakafalisoko okateka katuti kwenye katuti kama kama wenyene wosabira ngasa na gasaba saba ngosaba ngosaba naye nga tutina buvunanyiza gani edala mutima guno ogusaba guli gutya agambye bwe mba ndowooza obutali butuukirivu munda mumutima gwange ne bwe nasaba mukama tagenda kukolaki kati mukizudde kibadde kitugaanye okufuna baboyi ne basista ne bagaalo tubadde n'obutali butuukirivu muki ofuna ekirowoozo ky'obwenzi n'otandika okwenda nekibeeramu sista ali kaluti akulembera praise kasomule ddoboozi dunyo noga hanganako okuba obufaananyi oyo n'oyo oyo oyo bwetunabeera ffembi oyo naye ngeri oluludawa mukyakyo osaba sitaani nga bagamba saba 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 era nga naawe oyongeramu amaanyi bagenda kulaba bulaza asaba esala omanye ewaffe oli esala gye basaba n'osanga abaana nga n'empale bazikubya ebikalu basaba bakutte bati ogamba mukama singa amaanyi ago ge tukozesa okuteeka eri mu mutima n'ogamba sitaani fuluma ebirowoozo ebifuluma sijja kwenda mu birowoozo byange naye kati maama obwenzi nga bwafuuka obwenzi nobeera ne kaluti n'oyenderako naye ngaekirowoozo ekikuli munda ha singa omukazi ono mufunako olunaku nebozi baddakiika ezi okumanya mukama tumuyitiriddeko aba omulembe guno twafunayo n'abaami baffe kati wano mukanisa tubeera basingo era otuulabe kavambi oli mutuukirivu naye bwoddayo ewaka oi naye bulazawo gwosula naye mu kitanda basi babulaga nabo balina basista be bakola ki basooka kufuna bano abatababugumyako kati ennaku zino babakolayo nababugumya bweyo bakanatekako n'omukono gwati ganamufiiringa bambi tembalabangako mukama yebazibwe kubanga mukyakyo obeera mulokole nnyo musoma nabuulira enjiri baana bange wetukuze munange kola bwoti munange bweti era kusoma tuli balokole tuli basingo naye nga mukama bw'ajja ekiro okuwa omwami soko tusomere kyandiikubwa ekyemirembe ekyokubiri essuula 16 olunyiriro lw'omwenda ebyomumirembe ekyokubiri essuula 16 olunyiriro lw'omwenda lugambe luta okubuna ensi zonna otyo okweraga bwali ow'amaanyi yaabo abalina omutima ogutuukiridde gyabwe kubanga amaaso ga mukama gatambula wano na wali okubuna ensi ki yonna ayagala kweraga nga wali owaaki eri omwana w'obulenzi yegwani gerard eriki deriki eri eriki ayina omutima ogutuukiridde gyali ebyembi amaaso ga mukama gali kuteeseza deriki wagala gumuwa omukyalo omulungi omuweereza wa mukama gagenda okutambula gagenda okutambula gasanga deriki mufumbo bannange ekiro nga yasuzizza mukama yeebazibwe bamalaga ne bagamba mbanaye mukama gye watutumye okutwala omukyala nga tusanze ayinayo na mukama agamba naawe olimba deriki owange gwe mmanyi nti ye mukama yeebazibwe yafunye yaani yafunye bamuyita ani babayita baani bali abantu bange fred bampe bannakanja kotwabaleka baneka tuli batukuvu nnyo mu nsonga ezo kati obwenzi bwasigalira eno munda eno bano bantu ogende ku switi ogule banaye muli batuukirivu twokubireko mu ngalo mu nsonga ezo aleluya obwenzi bwe twasigaza bweno mumutima era ogira bulungi nnyo sista n'omuwasa n'omutwala kati batukolerayo fred beera mukirasi mpa obuntu bwange twafunayo obuntu bwaffe kati bwetwekolerako bw'aba sista afunayo owuwe
bamanyi no bacha ajinga tembala banga ko bacha ajinga bami nenze tisingo okumu okumanya stani muyaye muferi na muchawa nenchawa nejajawe oyo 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 beza gwefunye gwe matiza naye tozo agena wa mama ndo mga mama munango no yemwami wange tosobola no twale emyaka mukama uyandi kwera de brother gwe so twala wabazadde bo mbasumba mbazadde bo gwosigale no mukanisa obera mulokole bananga basingo bali wano wanike ebiri naye ngoluba mukanisa omanyi no kuduka tendo kyagenda masoli ruddewo nnyo ombi ne gwaka tawali wa chajingira chajingira ka obagenda kubuza sister aga kuchajinga kasimu aga kuchajinga ti ate mubi ukole biri mukavera oyogala kuduka ogenda mutoyi tuwe matize mukama yebazibu noko mawanga wesanyiza bulungi nyoba nango limu tukirivu noja nokula mukateba haleluya amina okuba na yamanyi nyo standing agreement yes mumuleka bere mukanisa mumuleka bere mukanisa mumuleke ngobera mukanisa bane ngo mwaka gumu emyaka ebiri emyaka esatu emyaka ena nimutaka nokuvumisa yesu ngata ngaba tayina manyi niyenge kitufu yesu tayina manyi kyogamba mbasajja bonna bonna yesu abulidwa yowo gwa solo kuwa lwaki tannaba kutuwa kubanga naffe tuliko question mark njagala olokoke ebirowoozo bikuviiremu ddala ebyobwezi bikuviiremu ddala mukama akulabirera ng'oli single pure ski nga ne bwanakuwa omwana wo owobulenzi oba omwana wo owobuwala tojja mmuleka mu kitanda ogende wali weematize ne nakirijjawo wamanyiira mukama yeebazibwe ano temunkyawa ndaba mwenna munyiigidde naye naye omunanyiigira nze kasa katonda njagala njagala nkusanga enkya nga bayita abafumbo nga fena tujjudde nga tuli bafumbo mukama yeebazibwe haleluya mwe twasogala kwabo basista abo betubeera nabo abulaza betugenda nabo eri mugundi kati naye nga tebatubuguna tusigala tuliwe tutyo tujja kubafuna bajja kuba abalabayo bano si bangi nnyo kakati wona abaabo kati sani watutuusizza kati kyusa kabundi bulungi kati onaye singo mukanisa mumulaba naye bwaddayo bakaba naye kati ono singo ali mu kitanda kye singo no mukalengera bulungi oba temukalaba ono katonda bw'aba ayita ekiro bagenda okuwa omwami amuwa amusanga singo akutte kidole kye yeye mwami n'omulala aliwa n'omulala wono bw'amala okwematiza wali agaba sijja kusula nze kanjagala mufiiringe bannange ekibi kyono w'omutadde wakola ki tasobola kutambuza mukono akwateko awalala w'ogutadde weewo kyegamba onookomaawo lwaki tokyawa sitaani n'emizimu gye n'emisambwa gye newetereeza mu maaso ga mukama mukama yeebazibwe haleluya obeere singo mazima gennyini ng'oli ki oleme kubeera singo mu kkanisa naye nga boddayo mu kitanda ky'obeera mufumbo bayibuli egamba lwaki wandiko ekitawanya obwongo bwange bayibuli egamba abaana ba isirayiri baali bakutambulira ennaku amakumi ameka mu ddungu ne bawunzika nga buli lunaku lufuuse omuki ne batambulira emyaka ebimeka kati naffe bwetyo bwe tuli sanaga nti amubaleka abantu bange basingo ng'akuleka ng'odda ku ssimu yo ate mubudde yebabeera nazo ne mu saaviisi musumba ali mukubuulira enjiri egenda mumaaso gwe ngoja naye kyokka banaeri okyokka omwana ono bannange lwakuba nalokoka naye kati era oba toli mulokole oba wagudde dda mu maaso ga mukama mukama yeebazibwe bayibuli egaba mukama akomawo okunoona ekkanisa etaliiko bbala yadde olufunyiro kati bwasanga bulaazi oyo oba bwasanga sisita oyo amazima gennyini mutusalira omusango n'olusuku lwange olw'emizabibu isaaya ye namu isaaya suula taano kuva ku lunya olusooka katonda abuuza banaye munsalira omusango n'olusuku lwange olw'emizabibu bwe nalusuubira okubala zabibu ennungi ekyalubaza zabibu ez'omu nsiko kiki ddala walokoka n'ovaayo eri mu nsi
oli mulokole lwati toko wa sitani nejajja wa sitani n'omukyayirako kuba yakuleta mu ebyo birowoozo eno kungulune weekuma bulungi n'otayenda naye ate bw'ofulumamu wali mukama gyatalaba tumanyi okwekaka mukama gyatalaba mwana wattu isaaya nengagamba nti ye ze ntalaba yo tusomere maama isaaya esula ttaano okuva ku lunyiriri olusooka otyo nyimbire muganzi wange oluyimba mwagalwa wange ebigambo by'olusuku olw'omwagalwa wange olw'ebigambo lw'omusukulu ebizabbibwa ha nyimbire muganzi wange oluyimba olw'omwagalwa wange ebigambo by'olusuku olw'emizabbibu muganzi wange yalina olusuku lw'emizabbibu ku lusozi olugimu yes n'alusimira olusalosalo n'alusigulamu amayinja agamu n'alusimbamu omuzabbibu omulungi ennyo nnyini n'aluzimbamu wakati ekigo era n'alusimamu essogolero n'asuubira luzaale ezzabbibu ne lubala ezzabbibu ez'omunsiko katonda n'akutemeratemera n'akuleta mu kkanisa yigiriza obutukuvu n'obutuukiriva abasumba ne basiiba banetusiibe katuli mwana netugasiiba katuli mumeka banetwetukuze mukama ge atukolera n'akusuubira okubala zabbibu ennungi mwana wange n'obala zabbibu za mu nsiko bw'obanga yegwe katonda omuntu oyo omukola otya kale bw'obanga gwe muzadde omwana omutadde mu sukulu fees uniform oziguze engato sitokisi buli kimu kyona nekonta yino gipaakinze omusindise ku somero n'agenda ewa boyfriend ne batuuka ku lunaku olwa graduation owuwe tebamutikidde kiki ky'owulira baana banne nga babadde bagenda kusomero ne banne bo ne babatikkira owuwe yekka ne batamutikkira bw'oba gwe muzadde okola otya n'agamba nange munsalire omusango n'olusuku lwange olw'emizabbibu nalutemeratemera nendugyamu amayinja nendukola ntya nendukola ntya nendugyamu buli kimu kyonna nenteekamu ensalosalo lusobole okugimuka obulungi nendusubira lubala ezabbibu ennungi nelubala zabbibu zaawa bameka nga nawe obadde ennaku ezimu obalako zabbibu z'omu nsiko omukono omuwanvu ogujudde omwoyo tufunyemu omu yekka mukama akusumulule wamma kyegaba nabasigadde bonna batuukirivu muba temuwudde kibuuzo mbuuzizza nti bameka nga nammwe ennaku ezimu obalayo zabbibu ez'omu nsiko nga mukama wakusuubira okubala zabbibu ennungi ekyamazima owunziko obazi za mu nsiko tugenda kusaba kawungezi kadde mukama atulongoose agandi amaaso ga mukama gatambula wano newali okubuna ensi yonna ayagala kweraga nga bwali ow'amaanyi eri omwana omuwala eri omwana w'obulenzi alina omutima ogutuukiridde gyali asooka amweragiramu nga bwali owaki naye katonda ffe tumufuusizza omunafu bazadde baffe betwaleka egomba abaloka lukubira akasimu mwana wange tewali yadde omuleme yeekulula asobole okugamba yekigambo naye nga mukala takwagaliza namulema yeekulula mukama alina ba American Haiti bate ba baterekera baani abo yina abaana abalungi abagoguka nga bano bo bano baani mukama mulungi yeebazibwe nabo baffe ba mukama naye anoonya nagaba omwana wange yeekumidde mu kanisa muweereza ŋŋende muwe nakaliisa alyoka muliisa akakanja nakaliisa kamale kukola ku mutima oli ansekeredde mukama yeebazibwe tukole kuki katonda bwanalaba nga omutima guteredde kukeera bukeezi ku makya ebintu bikoze nga babadde bakubuuza katonda wo nga tebeetaaga kubamulaga nga gwe nga bamulaba bulabi abadde wabone tewali yadde omulema akutwala ku luno nga tetutte mulema ng'otuta omusajja ow'obuvunaanyizibwa bw'aba mmotoka nga mukama yagimuwa yeevuga bw'aba nga nnyumba agiyina wali e Kampala si kyannamukaaka nedda mu Kampala wakati balyoke bagae nti yes mukama yeebazibwe naye kiki ekyo kyatulemeseza bwe buno obuntu buno bwetulaba ngaobutono
gwe neweematiza n'ogamba kasa sisisulirawo sikyasula njala omanyi bino ebyayosubirwawo bannange naye nze kasa nalaba nga birwawo abazungu batusalira amagezi omanyi abaganda bagamba akufumbira ey'omutwe nawe omufumbira abigende mwenkanya evumbe kati engeri muze mukama lwalireetera omwami ajja kunsanga nga siri bubi kaakati nogwokyawo nga toli bubi tomanyi nakikolimu kyeweeteekamu tomanyi na busirepo weeyingizamu bwino weematiza oba okola ndagala na sitaani nga mukama yandikuwadde omwami omwami omwaka guno gwennyini ngaakwongerayo matugaa katulabe oba omwaka 2025 tulituuka nga nakirijjo ono yakyuse oba samusoni ono nga yakyuse mwana nga agenda okutuuka era 2025 ngaera akazeeko kyakakola ki nga mukama agamba mugira mumuleka ng'otandika kubala myaka genda mu luyimba onoolulaba luyimba sula mmeka mutukwatire obuba obuto obwonoona ensuku z'emizabbibu biri oba tuve kula 15 oba 16 awo kati fe abalokole ebisitira bitusire tebikyali bino mbubakwatire ku bbanka ngaobba aa butona bwe buti tokyagenda mbwogende wagundi mukangire aa butono obwo okwematiza birowoozo bibi kubeera nagalowoozo ga bwenzi sirwabutu n'olwokutuuka naye musumba yalaba bubi mukyala musumba yatakyamusaanira kati nze nsaanira musumba weebale weebale gadi suula bbiri babeera eyo mwama nga batula muzeeno omanyi omwana omuwala yakubira omwami wange essimu nalyoka amugamba alo musumba kuko omwami wangi nze musumba kyenkusaba kiri eki nkumanyi oli mufumbo ne mukazi wo mumanyi ate mukwano gwange tyotyo naye nze kyenjagala kiri eki sigenda kutta maka gammwe mbamanyi muli basumba muli baweereza nze njagala onzaale mubuzazi mwana nja kusigala eno n'omwana wange bali engoye yamukubira essimu mulokole ali muka